Kama yebazibe. Praise the Lord. Bible yeruwa. Where is your Bible? Yikwate ginyenyeze ddala bw'oti. Just pick it and shake it. Ekitabo kye kiruwa. Where is your notebook? Kwataniza mikwano gyaffe abali ku radio n'abali ku online. Welcome our brethren that receive us through Inaman Kama FM. waawo mukisa eddakiika eziddako. Mwoyo Mutukuvu yigiriza gye tuli. Kusingira ddala otukolere ekyamagero. Myoyo gyaffe okutyemuka, okusesegguka, okusaanuuka ku lulwo. Tukwebaza mu Kristo Yesu musabidde bino. Amen. Bikola by'Abatume essula ya 13. The book of Acts chapter 13. Nga tuli ku nsonga y'eddoboozi ly'ebyawandiikibwa nga bituukirizibwa mu nnaku zaffe. As we talk about the issue of the voice of the scriptures coming to pass in our days. Buli omu mu Bayibuli yo nkwegayiridde tobimanyiira. Mu Bayibuli yo gye tunulemu oddemu weetegereza awantu awo beera nga atasomangawoko. Everyone revisit your Bible as though you have never read that verse. Ekyokubiri buli kigambo ky'osoma wulira ng'okitya. Create an environment in your heart to fear whatever word you read. Mutuusewo? Weewaawo. Tunula mu Bayibuli yo Bikola by'Abatume 13:4. Wagambye watya? Kale mwekuume kireme okujja ku mmwe ekyayogerwa bannabbi nti, laba mwe abanyooma mwewuunye mubule, kubanga nze nkola omulimu mu nnaku zammwe, omulimu gwe mutaliikiriza, newankubadde omuntu ng'agubabuulidde nnyo. Birina amakulu gy'oli? Does it make sense to you? Emirundi simanyi ly'emeka gye naakayita mu kitabo kino, naddala essula ya 13 naddala olunyirwa 40. I don't know how many times I've read this chapter and these verses. Erwakedde nga lwe lutudde mu ndowooza yange nga lukubaganiramu. But it is one of the verses that was in my mind, talking a lot. Wandiika kino bannabbi balina bye baayogera. Bannabbi balina bye baayogera. Note down this, they are things that the prophets said. Kibuuzo ekijja okuddako wansi awo biki bye baayogera? Then the question would be, what did the prophets say? Biki bino bye batugamba mu byekuume bannabbi bye baayogera tebibatuukako? Biki ebyo? What are those things that they are telling us that guard yourselves that what the prophets said will not come pass or will not happen to you? Olwaleero mbadde ngezaako okukola lisiti y'ebintu bannabbi bye baayogera mbeere ku ddaala ery'okubimanya waakiri ebintu nga 20 Today I ebirabula. was trying to come up with a list of those things that were spoken by the prophets, more so warnings spoken such that I can guard myself. Kuba bangamba weekuume ebyayogerebwa bannabbi tebikutuuka. Kitegeeza waliwo bye baayogera biki? So they tell us, be careful, what the prophets said will not happen to you. Olwali tugenda kukolera wamu. Today we are going to work together. Biki bannabbi bye baayogera nga bitulabula? What are those warnings that the prophets spoke about? Kyemmanyi bannabbi baayogera ebintu bya mirundi ng'ebiri. I know the prophets spoke of two kinds of things. Baayogera ebintu ebisanyusa okuwulira, ebijjudde omukisa, buwanguzi, maanyi, kulaakulana, Katonda akutwala mu maaso. Babyogera tekyegaanika. They spoke of things that are good and are sweet for our ears when they reveal to you promises of what God is going to do in your life, but they spoke. Era ebyo ebisanyusa tebaabitulabula nti mu byekuume bireme batuukako. And of those good things, they don't tell us to guard ourselves that they may not happen to us. Tebaatugambako mwekuume omukisa Mukama gwagenda obbawa tegubatuukako. Ekyo tebaakitugamba abooluganda. Wateekeddwa okubeerawo ebirala bye tulina okwekuuma.
They are not telling us that guard of yourselves, that the blessing God spoke about you will not come to you. But there should be other things that they are telling us to guard ourselves. Sinnakisomako nga bannabbi batugamba mwekuume obutabeera batuukirivu mmwe kireme obbatuukako. Ebigambo bye ebyo tebaabitugamba. I've not read it anywhere. Prophets saying that guard yourselves that you will not be righteous. Sinnakisomako. I've not read it so far. Mwekuume amafuta Mukama ge yayogerako galeme obbatuukako. Tebaatulabula bintu bwe bityo. They don't tell us, be careful, guard yourselves that the anointing God spoke of will not happen into your life. Batugambako nti mwekuume obugonvu buleme obbatuukako. They have not told us, guard yourself that humility will not be part of your life. Balina bye baatugamba bye tulina okulistinga wansi tubiteeko biki ebyo? There are things they spoke of as warnings to us which we must know. Bino bye batugamba okwekuuma malayika tagenda kujja kukuuma. For these ones which they tell you to be careful of, the angel will not do that work for you. Tagenda. The angel will not. Nakakasa waliwo bamalayika we batatuyambira. I ascertained that there are times when the angels cannot help you out. Awo Omwoyo n'atwala Yesu mu ddungu. And the Spirit took Jesus in the Ani desert. atwala ani? Who's taking who? Mukamale ani atwala ani? Who's taking who? Bw'amutuusa mu ddungu After reaching the desert, akemebwe Sitaani. to be tested by Satan. Omwoyo tamuyambako awo. There, the Spirit does not help him. Yesu yekka Only Jesus, okuyita mu kusalawo kwe through his decision making, alina okukemebwa. he has to be tested, Bamalayika tebamuyamba. and the angels don't assist him. Kituufu ekyo? Is that true? Munziremu. weewaawo Bwe yamala okukemebwa mu ngeri zonna After being tested in all ways ezaali zeetaagisa, that were required, Sitaani n'amuviira. then the Satan left him. Ffenna twatula ekyo Sitaani n'akola atya? n'amuviira. Awo bamalayika ne balyoka bajja. Obwedda Then muli ludda wa nga the bakema munnamu. angels came. Obwedda muli ludda wa bamalayika. Where were the angels when the Omusajja temptations were on? ntulugunya muli ludda wa? Where were you when the man is torturing me? Kyukira neighbor. Turn to your neighbor. Mugambye bye baakugamba okwekuuma ne bamalayika tebagenda kukutaasa. For things they told you to guard yourself, even angels will not help. Tukkiriziganyiza abooluganda? weewaawo Are we together? Ekyo kinkaabya. That makes me weep. Omwoyo n'atwala Yesu mu ddungu And the Spirit took Jesus in the desert bamukeme. to be tempted, Akemebwe Sitaani. to be tempted by Satan. Wali otuteeka omwana ku ssomero? Have you ever taken a child to school? Munziremu. weewaawo Akola atya? asome. To do what? Omuyambako otule naye mu kiraasi? Nedda. Do you sit with your child in class? Ako kankaabya abooluganda. That makes me cry. Ng'amaze okukemebwa, After being tempted, oyo abeera Matayo 4, that is book of Matthew chapter 4, Sitaani amuviiridde. and Satan has left him. Awo ffenna twatule nti awo. awo Then Atayogedde weekake. Akute awo. then Awo lwatuuka. Awo Sitaani na awo bamalayika awo. then the angels. Bamalayika bano beetaaga kubuuza. So we need to ask the angels, Omutukuvu wa Mukama lwaki mumulese bamukeme? why have you left the saint, the Holy One of God, to be tempted? Mwana Is a child mutukuvu holy? mu kiseera ky'okukemebwa In the time of temptation, bamalayika tebamuyamba. the angels don't assist him. Kikomewo ne gye tuli. Let it be back to us. Mulowooza muti abamalayika bajja ne bagoba Sitaani takwatako? Do the angels come to cast away devil not to touch you? Nange neewunya obutanziramu nakyo kyawandiikibwa. Also, when you don't answer, it is written. Munyambeko banaleeta omuggo bamukube. nedda. Will they bring a rod to strike? Okusiba kunaamugoba. Will Nedda. fasting cast him away? Nedda. Okumanya ebyawandiikibwa ng'adduka. Knowing many scriptures, the devil takes off. Omanyi Zabbuli, omanyi engero, omanyi You know scriptures in Psalms, Proverbs, Ecclesiastes. kinaamugoba. Will that Nedda. chase away Satan? Kati mundagirire ki ekimugoba?
So, what chases away the devil? Mwongeze maloboozi ki ekigoba sitaani? What chases away the devil? salawo kola ebigwana. Naye bantu mwe ngenda baviira. Mwenno mwefuule nnyo bamalayika wa. Ngambye kiki ekigoba sitaani? What casts out the devil? Kale kigambe neighbor ki ekigoba sitaani? Gwolowooza ki ekimugoba? What do you think? Tell it to your neighbor. Ki ekigoba? Kusiiba nnyo. Fasting, Rakakakama robobobo tai ngadduka. speaking in tongues. Oyinza n'ozoogera naye n'akuweezize yongerezaako na zino rokokokore. You can be speaking in tongues and also the devil gives you Ki other ekigoba tongues. sitaani munyambe kaabulugana ki ekimugoba? What chases away the devil? Wangi salawo yongeza eddoboozi bw'oba ekyoyogero kyekakasa yongeza eddoboozi. Salawo Decision making. ntadde amaaso g'obulamu n'okufa. Salawo Life and death is before you. Choose ki ekimugoba? is what chases away the devil. Teeka omukono mu bbanga mugambe Yesu, yesu ekifo kyange ekikulu, ekifo kyange ekikulu, ekifo ky'okusalawo ekifo Place of ekyokusalawo decision. nsaba kikomewo mu buyinza bwange saba kikomewo mu Let buyinza it come bwange back in my mu authority. linnya erya Yesu. mu In linnya the erya name yesu. of Jesus. Bonna ne bagamba nti Amen. kati njagala tubeeko ebintu bye tulisitinga wansi. I want us to list some things down. Biki naki bannabbi baatugamba okwekuuma? What things did the prophets tell us to guard ourselves of? Ankweyo bitono kwe tujja okwongereza nga nammwe muleeta ebyammwe. I'll give you a few and then you contribute. Ekisooka, Number one, bannabbi baatulabula okwekuuma ejjengo ly'obujeemu. the prophets warned us to guard ourselves of the wave of disobedience. Oba baatulabula okwekuuma emitima gimireme kakanyala. Oh, they warned us to guard our hearts that they may not be hardened. Ekyo bannabbi bonna baakyogerako. All prophets have spoken about that. Ejjengo ly'obujeemu The wave of oba disobedience obukakanyavu bw'omutima. or the hardness of heart. Bannabbi bantiisizza The prophets have made me scared. oba ebyandikwa byantiisizza. Oh, scriptures have made me scared Mu lisiti y'ebintu ebingi bye mbadde nkola olwaleero, of the many of things that I've been listing down. leero ntidde ekigambo bangi nkitidde. I feared that word many. Era ekyo olwakyo njagala tukwateko. That is something I want us to handle now. Bannabbi baatulabula ebintu bingi, The prophets show us a number of things. naye olwando njagala tukwate ku kigambo bangi, olabe bannabbi engeri gye baakyogerako. And I want us to consider that word many, and we see how the prophets spoke about it. Oba ebyandikwa engeri gye bikyogerako. Or how the scriptures speak about Ffenna it. twatule bangi. Let's all say Bunch. many. Ojja kwongeza n'eddoboozi baki? Bangi. Bangi. Erisingako lyoyogedde baki? Bangi. Many. Ekyo ekigambo ekyo That word kinkabizza amaziga olwaleero. has made me to shed tears today. Kintawaanyizza. It has troubled me. Ebyandikwa bikiddiŋŋana. The scriptures revisit it. Bangi. Many. Bannabbi baakyogerako. And the prophets spoke about it. Dduka mu Bakolinso ekisooka 10:5. 1 Corinthians chapter 10 verses 5. Buli we tunaakisanga bangi kisazeeko. Wherever we meet that word many, underline it. Naye bangi ku bo Katonda teyabasiima, kati ekigambo bangi n'obutasiimibwa kinkabizza amaziga.
But many were not pleased of God. The word many. Ekigambo bangi kyekinkaabiza. It is the word many has made me shed tears. Katugeze abalonde babeera nga baali 10. Let's say the chosen ones were 10. Bangi kwabe 10 Katonda teyabasiima, yasiimako bba tono. Many of the 10 were not pleasing to God. Okay, bangi. Many. Mwabatuddeko ku bigezo ku levels ez'enjawulo. To some of you have had examinations at different levels. Ng'abaana tebannaba kumanya biki ebivudde mu bigezo byabwe. Before the results are out, mawulire ge gatera okuyita. We normally have the newspapers announcing. Ku TV, radios, mu mpapula z'amawulire bangi. Through the TVs, through the radios, through the newspapers. Ebyo tebirina makulu nga tewatuziza mwana, tebiba na makulu gy'oli. It doesn't make a lot of sense when they say many failed if you don't have a student. Ebigezo byakomyewo. The exams are back. Naye bangi baagudde. But many failed. Tekirina makulu bw'oba tewatuziza mwana. It doesn't make sense if you don't have a candidate. Naye bw'oba oyina eyatuula. But if you ever have a candidate, bangi. And they say many. Ate ku mulundi guno bangi. And for this one time, many. Omwana tayinza kuwulira bangi baagudde n'agamba amen. A student cannot hear such an announcement that many failed and the child says ekigambo hallelujah. Ekyo bangi kinkabiza amaziga. So that word many of them has made me cry. Nakati munda yange mulimu okukaaba. And still now, on my inside there are tears. As we are going to see. Emisiri wavaayo abantu bameka Abayisirayiri? How many Egyptians, how many Israelites left Egypt? Munziremu abooluganda bameka baava Emisiri? How many? Bameka baatuuka mu nsi ensuubiza abakulu? Batono. How many people were able to reach the promised land? Mulire ekigeze ekyabooluganda. Just pay attention to such a test. Wali okirowoozezaako? Have you ever thought about it? Bangi abava mu nsi y'Emisiri. Many left the land of Egypt. Naye abaatuuka mu nsi ensuubize. But to those that reached the promised land, ekyo bwe kiba kigezo ku level yonna ey'okusoma. If it is an exam at every level of school, abamanyi ba Bible bali bameka bava mu nsi y'Emisiri mu nnamba abakulu? Bible teachers, how many people left Egypt? Mukinoonyerezeeko. Abakulu betwagala abakulu. There were 600,000. 600,000. Emitwalo nkaaga. Kale katugende naabo. Let's take that. Emitwalo mukaaga gye gyatudde ekigezo. 600,000 students sat for the exam. Babiri be baayise. Only 2 passed in first grade. Wow. Munyambeko emitwalo emeka? How many? Bameka bakiyita? How many passed? Ekiruma n'omusumba omukulu teyayita. What hurts most that even the senior pastor, the leader, didn't pass the test. Sumba omukulu eyawanula amateeka. The senior pastor that brought the laws. Musajja eyayakayakanako ku kyenyi ne kyakayakanalwa presence ya Mukama. A man whose face was shining because of the presence of the Lord. Katonda gwe yaweerako obujulizi nti omusajja oyo toli amusinga bwetowaze mu bantu bonna abaliwo. A man who God testified about that there was none who was humble than him. Pepa Musa yagigwa teyayingira nsi ensuubize. If it was an examination, Moses was not able to pass the exam. Fena twatule baki? Bangi. Let's all say many. Bameka bayita ekigezo? Babiri. How many passed the exam? Kireeta olwaleero. Bring it today. Mukyali. Are you following? Kintawaanyisa nkulungutanye nengenda mbuliri nenvaayo nentulako mu ntebe nensituka nensoma ku Bible nenjibikkako nenzirayo nengalamira neneebaka bugazi mbonyeebonye olunaku lulamba lwa kigambo bangi.
The entire day I've been troubled by one word, many. Going to bed, sitting down, opening the Bible, closing it. akati just munda being yange troubled. mulimu okkankana. And there is fear and trembling within me. Mukama. Lord, Bangi. many, many. Kyukira neighbor muŋŋambire baki bangi. Tell your neighbor, many. Musa yayingira Did Moses enter? naye agwa mu abo abangi. Weewaawo. Is he among the many? Omubuulizi The preacher eyakyalako ku lusozi abalala gye bataatuuka. who Weewaawo. visited the mountain where people could not Wulira reach. ekifo Mukama we yamusinkana ensi yonna erambula egendewo. Musa yatuula wali wemulengedde. By the way tewali muntu yali atuuseewo. Today the entire world is paying pilgrimage to that place and nobody has Ku ever stepped lusozi there. Sinaayi Musa we yatuuka tewali yali alinnyeewo. And nobody has ever stepped where Moses. Muyina we mutuuka ne mulengerawo bulengezi nti waawali. You reach somewhere and they point at it, it is there. Omusajja yatuuka ku kifo bwe kityo. A man who reached such a place Ensi yonna erambula we yasinkanira Katonda. and the entire world is touring, paying pilgrimage to that place, Teyayingira did not enter, naye agwa mu bangi. is also among the many. Abaluganda ntabanguddwa mpulira Katonda mmenyemenye mu nda yange munna ndi mu kumenyeka. Friends, I feel broken down and shattered on my inside. Bangi. Many. Maybe njogera mu bantu abali obulungi nja kuddukira gye muli. Possibly I'm talking in amidst people that are better off. I'll run and find rescue in you. Buli omu tunuulira Abakolinso 10:5. Everyone, 1 Corinthians chapter 10 verse 5. Ku mulundi guno girowoozeeko. This one time, pay attention and Fuuka nga meditate. atasomangawo. Be as though you have never read there. Beera n'enjala egamba Mukama mbetentula. Have that anger that says that God crush me. Bangi. Many. Ojja kusanga ku mulembe gwa Musa You'll find that in the days of Moses, yalina abakulembeze nga 250. he had like 250 leaders. Waliwo ensanvu be boogerako. They talk about the 70 leaders. 250 ebiri mu kitabo ky'okubala 16 bali awo 250. Like 250 leaders. Bonna All of them, tebaayingira. they were unable to enter. Nedda Mukama. Lord, no. Abaweereza Leaders, tekikutaasa. servants, no. Sisita omuyimbi mwannyinaffe omunene Miriam The great singer Miriam, alina n'oluyimba lulamba mu Bible. with a full song written in the Bible Oluyimba lwa Sister Miriam entitled Miriam's song, nabbi The Prophetess. yali omu mu abo abangi. She was one of the many. Twekwate ku ki? What can we cling on? Okubeera nga wawanula ennyimba mu bwengula kikuyingiza. Having gotten many songs from the heavenlies, does it permit you to enter? Mpulira nti nzijjudde okutya. I feel filled up with fear. Senga nina wentolokera obukulembeze bwa wano. If I had an escape route for leadership, N'alikoze njabala kakokola tondeka nnyo. I would take off seriously. Naye emigwa gyansiba. But ropes entangled me. Ndi mu kkomera. I feel imprisoned. Bangi. Many. Buli omu bwatuka osomere Bakolinso ekisooka 10:5 baki? naye bangi ku bo Aha. Katonda teyabasiima. Ako kokka ke kantawaanya. That is the word that troubles me. Kaddemu omulundi omulala n'eddoboozi ddene naye naye bangi ku bo Katonda teyabasiima. ne alyoka abazikiririza mu And ddungu. he destroyed them in the desert.
ku bimu ku bintu byenjayanira abooluganda, one of the things that I desire, friends, njayanira okumaliriza obulungi. I desire to have a good ending, Naye simanyi nkomerero yange bweribeera. but I don't know my end will be. Kwabo abangi bwe boogerako abo, Of the many that are spoken of, tewali yayimba luyimba lwa kulemererwa. nobody ever sang a song of failing. Bayimbanga zino, tuwangudde emme, tuwangudde emme, tuwangudde emme. They used to sing such kind of songs. Tewali n'omu ku bo yayatula tugenda kufiira mu ddungu. Nobody ever confessed that we are going to die in the desert. Bayina kimu tugenda mu nsi nsuubize. They had one thing in mind, we are going to the promised land. Tulinayo n'akayimba olwaleero. We have even a song today. Kanani, ngenda Kanani, ngenda Kanani, ngenda Kanani. Ffenna tuyimbe, ngenda luddawa? Gwe ntambula oyimiridde gwe. Ffenna tuyimbe tulabe enkola ntya? Tebaalinayo luyimba lwa ntaana mu ddungu. They didn't have any song that prophesied about the graves in the desert. Naye zaali awo nga zaasamya obbamira. But the graves were open waiting for them. Zaabamiriranga mu groups miru. They could swallow them in groups. Abasigaddewo They remained, tebasigalanga bayimba. they could sing, carrying their bags, Ne zibamira miru. and they would swallow them. Abasigaddewo They- ngenda Kanani. Those that remained, they would continue on, Miru. and they are swallowed. Nga tebakyusa luyimba nti abange waliwo ekitulya. They would not change a song to say there's something swallowing us. Watya nga olwayo tuyimba ennyimba za buwanguzi naye nga luwa ekitumalawo. What if we are having victorious songs, but there's something consuming us? Bakolinso ekyokubiri 13:5 agambye, 2 Corinthians 13 verse 5 has said, mutuule wansi mwekebere, sit down, examine yourselves, mwekeme, test Mweka. yourselves, si kulwa nga mufuusa abatasiimibwa. or else you become a reprobate. Otuusewo ekyokubiri 13:5 weewaawo wagambye watya? mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza, mwekeme mwekka oba temwetegeera mwekka nga Yesu Kristo ali mu mmwe. Buli omu bw'atuka osome Bakolinso ekyokubiri 13:5 wagambye watya? Mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza. Linda kaga amaloboozi tegamala bantu bano. Eddoboozi erisingakawo Bakolinso ekyokubiri 13:5 eddoboozi ddenneko wagambye watya? Mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza, mwekeme mwekka oba temwetegeera mwekka nga Yesu Kristo ali mu mmwe, wabula nga muli abatasiimibwa. You failed the test. Baki? Bangi. There are many. Tebaafunangayo kaseera They could not find a time kwebuuza. to ask. Tuyimba ennyimba za buwanguzi We are singing songs of victory, naye waliwo ekitubbako bannaffe. but there's something that steals our friends. Bwe bataakigema When they fail to test it, to n'abalala kyabanona. immunize themselves, others were also taken. Naliko mu Bungereza I was in UK gye nawulira ekintu ekyankwatako. where I had something that touched me, Mbu gavumenti ya Bungereza that the government in UK neetegefu okusaasaanya emitwalo 5 oba 6 egya pawundi is ready to spend 50 or 60,000 pounds ng'enoonyereza 2,000 ezaabuze. making a research of 2,000 pounds that got lost. Mukategedde? Have you understood it? Nkiddamu. I revisit it. Mbu gavumenti ya Bungereza It is said that the government of neetegefu UK okusaasaanya emitwalo 6 egya pawundi is ready to spend 60,000 bwe kiba pounds kyetaagisa if be it required ng'enoonyereza ku pawundi 2,000 ezaabuze. to find out, to investigate how did the 2,000 pounds get lost. Kati mukitegedde? Weewaawo Lwaki? Why?
bagamba omukaaga gw'ofulumiza ng'otegeera we guyise guba mulungi nnyo. They say that spending this 60,000, knowing where you have spent it, okusinga zino 2,000 ezikuddukako nga tomanyi ziyitawa ani azitutte, ekyo ekituli ekyo is much more better than the true 1,000 that disappears from your hands without knowing where it goes. Fena mutudde mutuyimba akayimba kaffe ngenda luddawa ngenda nga wenyenyaamu nga bulijjo Ngenda Kanani. naye ago maloboozi kige muyimba buluga mutera okuyimba oluyimba olwo ne muteekako n'ensawo At times you sing that song and then you carry your ku bags mugongo ku mutwe n'amazina. with the head and you dance. Kale fena tudde mutuyimba oluyimba olwo nkola ntya Everyone. eno neebeera kwaya bagigoba mu ggulu abooluganda If this is the choir, it can be chased out of kubanga heaven. gamaloozi mbadde ndudde ogawulirako. I've taken long without hearing such voices. Anyway, nkuweeyo akalala. I give you another one. Matayo 24 onyiri wa 5. Matthew 24 verse 5. Ogenda kusangawo ekigambo bangi. We'll find that word many. Bwe bituuka ku bujeemu When it is a matter concerning disobedience, ye Matayo 24:10. that is Matthew 24:10, Kubanga obujeemu buliyinga obungi. Njagalawo ekigambo bungi bangi. for lawlessness will abound. I want that word many or increase. Bwe bituuka ku bannabbi b'obulimba bangi. And when they talk about the false prophets, they say many. Bwe bituuka ku bakristo ab'obulimba bangi. They say when they talk about Antichrist, they say many Antichrists. Otuusewo Matayo 24 onyiri wa 5 weewaawo ne wagamba watya? kubanga bangi abalijja mu linnya lyange nga bagamba nti nze Kristo balikyamya bangi. Bangi mukawulidde? Weewaawo Have you heard that word for many? Onyole 10 olulabye weewaawo ne lugamba lutya? mu biro ebyo bangi. And verse 10 says many will turn away. Message y'olwaleero The message and the theme for ekinyusi today, kyayo kiri ku bangi. the gist is on the issue of many. Bakristo ab'obulimba bangi. Antichrists are many. Kakyetaagamu okupima. So it needs a very clear measuring scale. Bannabbi b'obulimba bangi. False prophets, many. Bwe biba bangi be bakyamu era bagenda kukyamya bangi. And they will make many to pervert. Olwabiri mu ennyo olulabye mu ssuula y'emu eyo In the same Wow. chapter, verse 24 24. weewaawo ne wagamba watya? kubanga walijja bakristo ab'obulimba Aha, ne bannabbi ab'obulimba aha, nabo balikola obubonero obukulu n'ebyamagero aha. n'okukyama abakyamye n'abalonde Ne ku balonde. They will even deceive the elect. Yokaana 6 olunyiri lwa 6. John chapter 6 verse 60. Yokaana 6 olunyiriri olw'enkaaga. John chapter 6 verses Ku 60. bayigirizwa ba Yesu bennyini. Of Jesus' Ku disciples, mulundi guno si ba Sitaani. this one time not of the devil. Ngamba aba Yesu yennyini pereketya. I'm talking about the disciple of Jesus himself. Bangi kubo ne beesittala. And many of them stumbled. Abaali batambula ne bagamba tukoma wano. Those who were moving said there is no more going on. Olabye olw'enkaaga Have you seen ne verse? lugamba lutya? awo bangi ab'omu bayigirizwa be bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? Munyambe ku baani? Bangi Abaawa? ab'omu bayigirizwa Abaani? aba Yesu Beegaana ebigambo bye bagamba tukoma wano tugoberedde ekimala. They stumble and they say, we have fooled you enough, but this one time we are surrendering.
eyesuula enyuma ne tugiddamu yonna We ought to revisit the entire kubanga chapter. mwe yakolera emigaati emirundi 2 Because in one chapter he performed the miracle of bread. yakomanga okukola emigaati abantu ne beeyongera. The more he made the miracle of bread, people increased. Nyambeko ne bakola batya? ne beeyongera. The more he made bread, Mukama waffe people increased and they were saying, Our Lord, our Master, gwe Mukama. you are the Lord. Lwaki gwe Mukama? Why? Ndidde ne nzikuta. I'm satisfied. Haleluya! Amen. Era oyo ye Mukama. And he's the Lord. Yesu ye Mukama, ye Mukama. Jesus is the Lord, is the Lord. Bwe mbabuuza Yesu ye Mukama nga muwanika emikono. When I say Jesus the Lord, you just raise up your hand and say, Weweeta ku lubuto. Yesu ye Mukama. Ya Mukama. Jesus the Lord is the Lord. Weweetako ne ku lubuto. Touch your belly. Eriyo gurupu y'abantu ng'egoberera Yesu lwa lubuto. There are people who follow Jesus because of their stomach. Yesu n'agamba nkole ntya okukyusa abantu bano bave ku levo y'olubuto. And Jesus was like, what can I do to change their minds from a level of the belly? Yaleka balya He left them eating n'ababulako. and he disappeared from them. N'alinnya ku lusozi Went onto the mountain n'abeekweka. and he was hiding from them. Bagenda okumalawo. As they finished what they were Buli eating, omu gaaya. everyone, you can chew something. Gundi nno gwe gaaya kubanga n'ogaaya si ki. Keep chewing. Ne babuuza alazeewa? And they were, where has he gone? Alwagenze. Has he gone? Bano bonna babulaza abatayagala kukola. All these brothers who don't want to work, Enjiri ya Mukama agenda kuwa bagyagala nnyo. and the gospel of God is going to give you, they like it so Ogenda ku much. ssaawa ya kulya n'olya. You go at the hour when there is food you eat. N'obukunkumuka bakuŋŋaanya ye takuŋŋaanya. They gather the remains, the crumbs, and then for him doesn't. Where is he? Senga oyo abeera kabaka tujja kuba tuwonye ebyokukola nga biwedde. If he's the king, Tujjanga kulya buli. we will only be eating. Ne bajja baketta waali. And they discovered where he was, Ne bamugwako. Mukama waffe. and they found him. Obwedda tukunoonya. Master, all the time we've been searching for you. N'akiisa wakati. He spoke directly to them. Temunoonya kubanga munjagala. Munoonya lwa migaati. Amen. You don't search for me because you love me. You search me because of bread. And say, Amen. Tutera That's- okuwulira bannabyabufuzi nga omukulembeze waabwe buli kyayogera gavumenti eveeko egende mulindeeko abooluganda. And times you hear the politicians, whatever their leader says, they say, wow, whoa, whoa. Nabano baali ku leveeyo nga abakuba ku mutwe naye nga bakikkirizawo. Amen. And even these ones were at the same level. You could strike them on the head and they were like saying, Amen. Munoonya kubanga mwalaba obubonero. Amen. You are searching for me because of the signs. Amen. Olunya olwabirimu omusanvu mu ssuula eyo ya Yokaana. Verses 27 of chapter 6 of John. Tutuukewo. Let's go there. Yesu akyusa ccano y'enjogera ye. Jesus changes the channel of his speech. Atandika okukalubya emmere. He begins to give them hard food. Bave ku mmere y'emigaati bagende ku mmere eyamba emyoyo gyabwe. To leave the food, the soft food of bread, to go to hard food that helps their Mulekeraawo souls. okukolera emigaati egigwawo. Stop working for bread that perishes. Mu ngeri endala muve ku eyo levo. Come out of that level, Kubanga n'abatalokoka nga babirina. because the non-believers have Mutandike such. okukolera levo eri ey'emigaati egitagwawo. Begin yearning for another level of bread that goes up to eternal Mu life. ngeri endala nkendeza okukola emigaati gyammwe. I've reduced making bread at your level. Ne bagamba biki byagambye? What is he saying? Kolerera mugaati ogutaggwawo. Working for eternal bread, Oguli batuusa mu bulamu obutaggwawo. the bread that will take them to eternal life. Ne bamanya And they got to know yeedimye obutaddamu bakolera yaawo mugaati. he has decided never to make another bread for them. Omu n'awanika omukono. One rose up the hand. Mukama waffe, Our master, nina ekibuuzo. I have a question. Kibuuzo ki? What is your question? Tukole tukola emirimu gya Katonda tebikwatagana na byava ku buli.
What can we do to do the works of God? And it's tebikwatagana. far contrary from the message. Oba mubitegedde? Do you get my point? Mutunule mu bayibuli zammwe mulabe. Look into your Bibles. Tuli mu Yokaana 6:27 wagambye wati? temukolera kyakulya ekiggwaawo Aha. naye ekyokulya ekirwawo okutuuka ku bulamu obutaggwaawo Akaddako. omwana w'omuntu kyalibawa Aha. kubanga kitaffe ye Katonda amusizzaako oyo akabonero. Aha. Awo ne bamugamba nti tugire tutya okukola emirimu gya Katonda? Bikwatagana. Nedda, Are those words in line? Abooluganda munnyambeko bikwatagana. nedda. Mulekeraawo okukolerera emigaati egiggwaawo. Stop working for food that spoils. Ne babuuka. And they jumped it. Tulagirira ebyobuweereza tandikira awo. Now teach us how to minister, how to do the work of God. Era n'ekyo n'abataayiza. And even in that, he talked to them. Teyabagamba mugende egindi mukole bwe muti musiibe ennyo mugende ku lusozi. He didn't tell them, go to the mountain, go this place, seek for the Lord. No. Genda kunyoluddako n'atera n'okumaliriza. Next verse, we are about to finish. Wulira bw'abaddamu bwe biba kukola mulimu gwa Katonda guuguno. If you want to do the work of God, here is the work of God. Ebyokulya emigaati mutegedde bikyuseemu ku katono. Eating bread, now the version has changed. Mbajja ku levo y'okulya emigaati egy'omubiri. From eating bread that satisfy your berries, Mugende ku levo y'okulya emigaati egy'omwoyo. eat bread that satisfy your Mu spirit. kifo gy'okugamba Mukama n'egyo gituwe. Instead of saying, give us the spiritual bread, Beggalawo. they closed up. Tulagirire bya buweereza. Now teach us how to serve God. Tulagirire engeri gye tugobamu emizimu. How can we cast away demons? Tulagirire ebintu by'amafuta. Teach us how the anointing flows. Mwagala buweereza? You want ministry? Kale wuno kaabaanukule. Okay, the answer is here. Obuweereza tunula mu Bayibuli olabe Yesu kyayita obuweereza bwe yabalagirira. Look into your Bible and see what Jesus calls doing the works of God. Wagambye watya? Yesu n'addamu n'abagamba nti guno gwe mulimu gwa Muluwa Katonda, Mukama. okukkiriza oyo gwe yatuma. Bikwatagana. Are Nedda, those things correlating? Lwaki si beesonyiwa Nedda. bantu mmwe? Bikwatagana. nedda. Are they in line? Okusinza ku kye babuuzizza, According to the question, baagala muvaako. they want to run away from him. Bagende batandika obuweereza bino ebyokumugobera nga takyakola migaati. Alabika takyaddamu bikola. To go and begin ministry, these things of him not doing more bread. Wuno ali mutuwalula tuzza mu bya mwoyo mbu tulye emigaati gya mwoyo. Now he's telling us to eat spiritual bread. Migaati egitalabika mbu ku lw'obulamu obutaggwaawo. Bread that is unseen for eternal life. Ebyo bibowa. That is boring. Kamaffe Our Lord, nga tetunaba kwawukanira ddala. before we separate, Tulagirire engeri y'okuweerezaamu. teach us how to do ministry. Tulagirire. Teach us. Tulagire amafuta gy'ogajja agakola emigaati kye How ŋŋamba. do you get the anointing that makes this bread you eat? Nyambo ndagirire amafuta agakola emigaati. Help me to know how. Senga yabalaga amafuta agakola emigaati. If we reveal to them the anointing that makes bread, N'amanya bagenda muddukako he knew they were going to take off nga beekwese mu kuweereza. in the name of doing the works of God. N'abaanukula. And he answered them, Omulimu gwa Katonda ge mwagala. you want the work of God? Yes. Mukkirize Believe nze gwe yatuma. on me whom he sent. Ne bibaboyera ddala ddala. And boredom increased in the class. Byababowa. The class became boring. Twamukkiriza olwedde yatukolerako na We believed on him. Onnyo oluddako mu lutunuulire. Look unto the next line. Tunula mu Bayibuli kye ŋŋamba. Look into your Bible. Wagambye watya? Awo ne bamugamba nti kale kabonero ki Anti wulira gye badda. gwe kookola tulabe. Owulira gye bali. Now Weewaawo. you hear there another Byabagamba question. tebikwatagana ne bibamuddamu. Tebikwatagana. Ali ku channel ndala bali ku ndala. He's telling them another thing. They are asking altogether different thing. Ogambye tukkirize gwe? You say we believe on you? Kale Okay. tukolereyo akabonero. Do for us another Bintu sign. bya bubonero na bya magero. Signs and miracles. Bakyanjagala. Are you Weewaawo. following? Akaddako. The next line. Wagambye watya olunya oluddako? Okola mulimu ki?
ate akalala bajjajjaffe baliiranga emmaanu mu ddungu. owulira gye bali bo You see where they are? abawalula basikatidde. He is pulling them and they are also pulling the other Biriawo side. mugaati kabonero kyamagero mugaati gulwa. A miracle, a sign, bread. Where is food? Ekkanisa ezibuulira emigaati zituuza nkumi na nkumi z'abantu zigwa. Churches that preach about how bread will come in the house will have thousands of people. Babuulira mazima I tell you the truth, bangi. many. Eyo gurupu eyogera ebyamagero eyo A group that talks about miracles, ebuuza tukola ty okuweereza. how can we do the work of God? Yesangibwa mu lunyiriri olw'enkaaga nga beesittadde ku Yesu. Ababadde bamugoberera olw'emigaati ne beesittala. Are the same people we find in verse 60 having stumbled. Yesu yabaddamu ati olunya oluddako. Tuli ku lwakumeka mulowooza? How did Abo Jesus basatu answer mulumu. them? Bayibuli muwulira ebawoomera. Weewaawo. Do you see how sweet the Bible is? Wabaawo lw'otula mu Bayibuli n'owulira ng'evaamu obulamu n'ebimyanso bye tibe pya. There are times you read the Bible and you feel life comes out of it. Nakati eryaganyulwa kati. And even right now, someone is benefiting. Wagambye watyawo? bajjajjaffe baliiranga emmaanu mu ddungu Aha. nga bwe kyawandiikibwa nti Aha. yabawa emmere okulya eyava mu ggulu. Awo Yesu n'abagamba nti ddala ddala mbagamba nti Musa si ye yabawa emmere eyava mu ggulu, naye kitange ye yabawa emmere ey'amazima eva mu ggulu. Akaddako. Kubanga emmere ya Katonda yeeyo eva mu ggulu ereetera ensi obulamu. Aha. Awo ne bamugamba nti Mukama waffe tuwenga bulijjo emmere eyo. Muwulire emboozi gy'eri abooluganda. Weewaawo. You see where they are? Nkusabidde Mukama akugye ku levo y'emigaati ogende ku levo ya kunywegera Kristo. Amen. I pray God takes you from the level of bread and takes you to a level of. Wulira amina eziva mu kibiina, gwe wulira amina eziva mu kibiina. You Olowooza listen to byakoma the luli. amen. Do you think things ended that time? Ngambye nkusabidde Katonda akugye ku levo y'emigaati ogende ku levo y'emigaati egy'omwoyo. Amen. May God take you from a level of bread to a level of Waliwo olutalo His sematalo. Christ. There is a great battle there. Omukkiriza omujja ku levo eyo To lift a believer from that agende ku level levo eri. to a spiritual level, Olina okwanukula ebibuuzo bye bingi. you have to answer many questions. Nayo gituwe emmere. Give us that food. Eyo mmere. Spiritual food, give Buli us. omu tunula mu Bayibuli olaba akanyiri akadda kutugenda kumaliza temutya. You follow and see the next Aha. line. Yesu n'abagamba nti nze mmere ey'obulamu. Era abataayiza tabata. And Jesus told them, I'm the bread of life. Buli wonna we baagala omuddukirako ye yeesimbawo. Wherever they want to escape is there. Bwe babuuza ebyobuweereza tukola ty okuweereza? Nze buweereza. And when he asks about the works and says, you know, I'm the minister, Saagala gwe. I don't want you. Musa yabawa emmere eva mu ggulu. Moses gave them food from heaven. N'abagamba temufaayo ne Musa Katonda yennyini yagimuwa. Even Moses, it is God who gave. Kati emmere eyo naffe bagituwe. Now give us that food. Nze mmere. I'm the food. Abataayiza wonna. He's making sure none escapes from him. Gamba ayi Yesu Say, Aye, Jesus, Yesu. nange ntaayiza. Nange ntaayiza. Njagala kwagala. Njagala kwagala. Njagala kubeera mukwano gwo. Njagala kubeera mukwano. Njagala endye ekigambo kyo. Njagala ndye ekigambo kyo. Oba malaba firimu ya Yesu empomedde. the film of Jesus is very sweet. Ewooma nnyo. It is sweet. Tusome olunya oluddako. Waliwo ekitugaano dusoma. Nedda. Let's read the next line. Katulye omugaati. Gamba amen. Amen. Let's eat Ngambye the gamba bread. Amen. nga bwe tuli ebyandikwa Mukama akusengula okuva ku levo y'emigaati ogende ku levo y'ekigambo. Amen. God is shifting you from the level of bread to a spiritual level. Alina waatuyingiza. He's Amen. entering us somewhere. Kkirize mugamba ntwala awo. Alaawo. Take me to that level. Oluddako lugambye lutya? Ajja gye ndi Aha. enjala terimuluma, Naawe. anzikiriza Aha. ennyota terimuluma n'akatono. Amina. Amen.
genda maaso. naye n'abagamba nti mundabye era temukkiriza. Bano nno bakkiriza abatakkiriza. These are believing non-believers. Bakkiriza They are believers abatakkiriza. that don't believe. Naye mulowooza bakkiriza ki? What do they believe? Agenda tuwa. They believe in what he's going to do. Ye yatuwa. He will give us. Bo tebazaayo. For them, they don't pay back. Tulina gurupu y'abantu bameka olwaleero abali ku leve eyo. How many people do we have at such a level? Ekyokuddamu kiri nti bangi. The answer is simple: many. Tukyalinawo obudde. Do we have time? Wow. Kale tukoseeze eddakiika eziddako. Akanyiri akaddako kagamba kati. Buli kitange gwampa Aha. alijja gye ndi, Ewaawo. ajja gye ndi sirimugobera bweru n'akatono, Amiina. Genda maaso. kubanga saava mu ggulu kukola kye njagala nze, Wabula wabula oli eyantuma ky'ayagala. akalala Eyantuma ky'ayagala kino, kiruwa. mu bonna be yampa aleme okubula n'omu, Ewaawo. naye muzuukirize ku lunaku Muzuukirize ku lunaku olw'enkomerero. akaddako. Kubanga kitange ky'ayagala Kye kye kiruwa. kino, buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Nange ndimuzuukiza ku lunaku olw'enkomerero. Amiina. Owulira enjiri ya Yesu gy'esonga. You see where Jesus' gospel points. Tunaatandikira awo. We'll Amen. begin from there. Jjayo ekiweebwayo kyo kubanga eddakiika ezigenda okuddako njagala onywegere Kristo. Pick on your offering for the next minutes. I want you to embrace Bw'obanga Christ. akiwaayo sooka ojjukire ekigambo kye. As you give your offering, remember his word. Ekigambo kyagamba bw'ati. In his word he says Mbu okugaba kwo kwe kw'omukisa okusinga gwe okuwa. that your giving is more blessed than you receiving. Yesu ayogera ebikontanira ddala n'endowooza zaffe. Jesus speaks of things that are contrary to our minds. Bwe tumala okuwaayo, After we offer, genda kumira ku magulu go, you will stand up on your feet. osinde munda ogambe Mukama njawula mu bantu abangi. You will say on your inside, God, separate me from the many. Njagala kubeera nze naawe. I want to be me and you. Mira ku magulu go. Stand up on your feet. Temusubwa kusaba n'okusiba ku kyagenda mu maaso. We are still on prayer and fasting. People were giving envelopes. Temusubwa overnight ku Lwokutaano. Don't miss the overnight on Friday. Tambula oleete mu nnyumba ya Mukama. Just bring your offering in the house of the Lord. Tuyite mu bwangu oddeyo mu kifo kyo. Be very fast. You go back to Nsabye your place. tuyimirire ku magulu gaffe abooluganda. Topapa kugenda akafunayo kakaseera akanywegera Kristo mu kusinza ne mu kusaba. Don't rush to go home. Get a time to embrace Christ in Nziramu worship and omulundi prayer. ogusembayo buli atudde yimirira ku magulu go. Everyone seated, stand up on your feet. Bangi Many. weerabe nga Mukama gwe akujja mu bangi, See yourself, God taking you out of the many. obeere gwe gw'abaawalula. Be the one he is drawing. Bw'omala okuwaayo zibiriza ku maaso go oteekeko antana ze z'omwoyo ku lw'eddakiika eziddako. After giving, close your eyes and then put on your spiritual antennas. Saagala kudda mu kigambo muyimirire kubanga kyogeddwa emirundi egimala. We have already told you, stand up on your feet. Teeka emikono egyo mu bbanga omukoole nti Yesu. Ddoboozi erisinga ku eryo Yesu. Palula. Nzija mu kibiina ky'abangi. Njagala kubeera wuwo. Mpalula.
nzijja mu kibiina ky'abangi njagala kubeera wuwo ebinoonya kabimbulwe njagala kwekweka mugwe ayi omwoyo omutukuvu ayi mukama wange nzuuno ddoboozi ddene nzuuno saanuusa omutima gwange saanuusa emmeeme yange ebibadde bimpalula ebinziza emabega ebinjawukanya naawe bikutulibwe bikutuke buli kyonna omulabe kwe yansibira kikutuke njagala kubeera wuwo ng'ozibiriza ku maaso go mu kibiina kino mukama alina abantu bagenda okuwalula okubajja ku levo y'omugaati abatwale ku levo endala kyokka n'emigaati bajja girya naye nga tebagitunuulidde kubanga abayigirizwa be tewali n'omu yafa njala. For the disciples, nobody failed to have what to eat. Mukama amanyi ebyetaago by'omubiri gwabimanyi n'okusingako kuba ye yakola. Jesus knows the needs of your body because he's your maker. Teweetaaga kimulaga nnyo kubanga akimanyi. You don't need to show it to him because he knows it. Naye ayagala kuwalula. But he wants to draw you akutwale ku level endala. To take you to another level. Naye oli mwetegefu. Are you ready? Oyagala kujjemu bangi. Do you want him to take you from the many? Kigenda kutwala kusesegguka n'okusaanuuka okw'omunda. It takes a crashing, a breaking down on the inside. Mukama kakola omulimu omupya mu nda zaffe. Let God do a new work in our inside. Ndi wuwo. Yes, ndiwo. Yes, ndiwo zena. Akamwako kazingulule. Ebinoonya kabimbulwe. Kandekwese. Yatula ekigambo ekyo ng'okijja wansi wa mutima. Yes, ndiwo zena. Ab'emipiira bawoggana nawe ejjayo eddoboozi lyo ku lwa Yesu. Yesu ndiwo. Tata ndiwo. Ndiwo. Ebinoonya
kabimbulwe tata niwo niwo Yesu ebinonya yes tata Yesu niwo niwo munange ebinonya kabimbulwe wama Yesu niwo Yesu niwo ebinonya Yesu niwo tata ebinonya kabimbulwe chitanga Yesu niwo kabimbulwe tata niwo oli wakati musala ebinonya kabimbulwe wama Yesu niwo ebinonya kabimbulwe Yesu niwo Yesu niwo zena ebinonya kabimbulwe Majesty, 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 oli waddembe okutuula galamira oba yimirira omutima gwo gusindire mu luyimba olwo Majesty, Majesty, oh, yes, sing Majesty, hey, we sing Majesty. Majesty,
hallelujah. We say majesty. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yes, majesty, majesty. Majesty. Oh, majesty. You are, yes, you are. Yeah, yeah, majesty. waliwo ekise Omukono gwe guwonya gusasira. Yeah, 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 majesty. We sing and say majesty, majesty, majesty. Sing majesty. Oh, oh, oh. Hallelujah, hallelujah, yeah, majesty. We love you, Lord. We love you, majesty. We say, majesty. Oh, oh, oh. Majesty, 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 majesty. Hey, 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 hey. Yes, yes, majesty. We say, Zikaya Narabo, Mandaraba Zikataya Baba, Remember Zikaya Narabo, Zikaya Baba, Rebo Zikaya Baba, Baba, Yandaya Baba, Yenderebo Zikaya Nayaba, Yandaya Baba, Remandaya Baba, Yenderebo Zikaya Nayaba, Yenderebo Zikaya Narebo, Yenderebo Zikataya Baba, Yenderebo Zikataya Baba, Yamama Nerebo, Yenderebo Zikataya Baba, Yenderebo Zikataya Baba, yeah,
Yendere bobo sikaya mama. Yendere bobo sikaya mama. Yendere bobo sikaya ndaya baba. Yendere bobo seketere yandaya. Yanda na bosikanda ya baba baba. Yanda na baba baba. Yendere baba baba. Yendere sikaya ndaya baba. Yendere bobo sikaya ya baba. Yendere basikaya ndaya baba baba. Yendere bosikaya mama baba. Yamanda ne bosikata ya mama. Yendere baba sikete ya mama baba. Yendere baba. Yendere bobo. Yakanda ya baba sikete ya. Yandara baba sikete ya. Yandara baba sikete ya. Yandara bobo sikata ya mama. Yandere bobo sikata ya mama. Yendere bobo sikata ya mama. Yendere bobo. Yes. Yandere bebe sekete ya banda ya baba. Manda ya baba sekete rendere sikaya ba. Manda ya banda la sikata ya manda. Yamaya sekete ya baba. Mama sekete ya baba. Ori mama sekete ya mama. Mandere bo. Yes. Mama. Yendere musika ya baba. Yanda ya baba. Yanda la baba sikata ya mama. Yendere musika ya baba. Yondoro bobo sikaya mama. Yendere basikaya na ya baba. Yendere bobo siketera mama. Yendere bobo sikaya na ya baba. Yendere bobo siketira mama. Yes, ri baba. Mama. Yanda ya baba. Ya mama na ya baba siketera mama. Re baba. Terebo sekete ya mama. Rebo seke ya mama. Ya mama seke. Ya baba sekete ya mama. Ya baba sekete ya. Ya baba sekete ya. Yeah. otuje mu kibiina otuje mu banjayi katonda ogolola omukono gwo gwe yayamba Kalebu mukama gwe yayamba Yoswa n'asobola okuyitawo n'asobola okuwaguza n'atuuka mu nsi ensuubize nga bangi tebasobodde nga bangi balemereddwa tuyambe mukama golola omukono gwo Yesu
golola omukono gwayi Katonda, golola omukono gwa gye tuli, owalula emitima gyaffe okuva ku ddaala kwe tuli, okuva ku levo gye tuliko, tugende ku ddaala eddala, tugende ku levo endala Mukama, tutwale ku ddaala eddala nga bwe wawalula abayigiriza abo ng'oyagala obatwala ku ddaala eddala, omuyinza w'ebintu byonna, otujje ku ddaala ly'emigaati, otujje ku ddaala ly'ebyamagero, naye otutwale ku ddaala ery'okunywegera. Tuwalule Mukama, tuwalule Yesu Wije, tuwalulayo Omwoyo Omutukuvu, tuwalule mu kiseera kino, weewalulire buli mmeme, weewalulire buli mutima, abayayaana Mukama, abayayaana Ayi Katonda, okugenda ku ddaala eddala, okugenda ku ddaala eddala. Bangi bawajja mu Misiri, bangi bawajja Ayi Katonda, naye batono be baatuuka. Tuyambe Ayi Omwoyo Omutukuvu, tuwanirire nkwegayiridde, tuwanirire Omwoyo wa Katonda, wanulira obetete, omerengule munda zaffe, omerengule eri mu muntu ow'omunda, omerengule emitima, omerengule emmeme zaffe, wabeereyo okusaanuuka, okusaanuuka kw'emitima, okusaanuuka kw'emmeme zaffe, okusaanuuka kw'emyoyo gyaffe. Tusaanuse, tusaanuse Mukama, tusaanuse Ayi Katonda, merengula, omenyemenye, omenyemenye Mukama, menyemenye amasengere, menyamenya Mukama, obukalu obuli mu nda zaffe, menyamenya Ayi Katonda w'eggye, menyamenya Ayi Omwoyo Omutukuvu, menyamenya emitima gyaffe, menyamenya nkwegayiridde, otwekumireko omuliro, omenyemenye omwoyo, omenyemenye Mukama, ejjengo ly'obujeemu, omenyemenye Mukama, obukakanyavu bw'emitima, osaanuse Yesu, osaanuse Ayi Katonda, osaanuse Omwoyo Omutukuvu, osaanuse mu nda zaffe, osaanuse nkwegayiridde, lwesaanusise Mukama, lwesaanusise Ayi Katonda, merengula emitima, merengula emitima Yesu, merengula emitima, merengula emitima Yesu, merengula emitima, merengula emitima, merengula emitima gyaffe, menyamenya buli bukakanyavu, menyamenya obukakanyavu bw'emitima, obuli mu nda zaffe, obuli mu nda zaffe, obuli mu nda zaffe Mukama, obwo bwalemesa Misiri, obwalemesa Isirayiri okuyingira ensi ensuubizi. Bangi ne batasiimibwa, bangi ne bagobebwa ebweru, bangi ne baggalirwa ebweru. Nyamba, nyamba Yesu, nyamba Ayi Katonda, nyamba Omwoyo Omutukuvu, nyamba, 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 nyamba nga Ssekinnoomo, nyamba Mukama, nyamba Yesu, nyamba Mukama, okomyewo okusaanuuka eri mu nda yange, okomyewo okumerengoka, okusaanuuka kw'omutima, okusaanuuka mu nda yange, omenyemenye buli bubi, menyamenya Yesu, menyamenya Ayi Katonda, menyamenya Mukama, menyamenya Yesu. Bangi ne batasiimibwa, bangi ne bafiira mu ddungu, ne batatuuka mu nsi ensuubize. Ate bewali obajjayo, wabajjayo kubasikiza nsi, ne wajjayo Mukama, wabajjayo n'ekigendererwa, naye obukakanyavu, naye obukakanyavu, obukakanyavu bw'abawambira mu kkubo, obujeemu bw'abawambira mu kkubo. Mukama tukwegayiridde, tuyamba okwekebera, tuyamba okwekema, tuyamba okwekebera, tuyamba okwekema. Waliwo ekitulya, waliwo ekyatuwamba, waliwo ekyatusiba, ekyatuteeka ku njegere, ekyatuteeka ku bubi. Twegayiridde Yesu, nesumululira, sumulula omwoyo gwange, sumulula omutima gwange, sumulula omwoyo gwange Mukama, sumulula omwoyo gwange Yesu, sumulula omwoyo gwange Seba, sumulula omuntu wange ow'omunda. Njagala nkunywegere, emmeme yange nkunywegere, mutima gwange gukunywegere. Twegayiridde Yesu, lwala ku ddaala eryo, abakumanyi, abakunywegera we babeera, abakunywegera we babeera, abakunywegera we babeera. Wabontwala, wabontwala, wabontwala Mukama, wabontwala omwoyo gwange, wabontwala omutima gwange, wabontwala emmeme yange ku ddaala ery'okunywegera, okunywegera omwana,
bayibuli egamba munywekere omwana alema okunyiiga ebiro bye tulimo. Nikwegayirira Yesu, nikwegayirira omenyemenye, nikwegayirira omerengule, kwegayirira omenyemenye Yesu, omenyemenye obubi, omenyemenye obujeemu, ejjengo ly'obujeemu, ejjengo ly'ekyo kituwamba, ejjengo ly'ekyo ekiri eggwanga, ekiri abakulembeze n'abaali bakulembera nabo ne batatuuka. Ayo Mwoyo Mutukuvu Yobu yayayogera n'agamba bwekibanga omusango gulinsinga lwaki okutawaanira obwerere. Ayo Mwoyo wa Mukama nyamba, nyamba, nyamba nkwegayiridde wakati mu lugendo. Bone Musa n'atatuuka, Alooni n'atatuuka, Miriya n'atatuuka. Nkwegayiridde Yesu, nkwegayiridde Mukama. Kabona n'atatuuka, Musa n'atatuuka. Nkwegayiridde Yesu, yamba, tuyambe Yesu mu lugendo luno gwe watutandika Mukama, gwe yatandika olugendo, gwe yatandika yegwana amaliriza, gwe yatandika n'otulokola, yegwana atumaliriza. Yesu, olugendo nga lulimu obuzito, olugendo nga lulimu obuzito, olugendo nga lulimu obulumi, olugendo nga lulimu amaziga. Nyamba, nyamba Yesu, nyamba Yesu, nyamba Ayi Katonda. Ebikwata ebitunoonya bingi, ebinoonya emitima, ebinoonya abaweereza, ebinoonya abasumba, ebinoonya ekibiina, ebinoonya abooluganda. Yesu nyamba, Yesu nyamba, nyamba. Saanuusa emmeeme yange, saanuusa omutima gwange. Etabe mu luyimba olwo nga tumaliza ffena. Majesty, Majesty, Atudde yimirira tumalize wamu. Majesty, Majesty, you're my Majesty. Majesty, Majesty, I call you Majesty. Majesty, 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 forever, forever I am changed by your love. in the In presence the presence of your majesty, forever I'm changed. forever I am changed by your love. In the presence In the presence of your majesty. Atudde yimirira wayitabe mu luyimba olwo. Majesty, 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 forever, forever I am
Majesty, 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 oh, majesty, oh, majesty, majesty, ekisaakyo kinsanze nga bwe ndi yatula omunafu nompa obulamu ekisaakyo kinsanze nga bwe ndi omunafu nompa obulamu maloboozi gokka ekisaakyo kinsanze nga bwe ndi omunafu omunafu nompa obulamu ekisaakyo kinsanze nga bwe ndi ekisaakyo z'omunafu omunafu ekisaakyo kinsanze nga bwe ndi z'omunafu ekisaakyo Yesu kinsanze nga bwe ndi yatula omunafu majesty, majesty, your love has made me sing. Your love has made me sing. sanyukira mukama Majesty. mukama sabye buli omu ku levo kwabadde twale ku levo endala